Pride is one of the limiting factors of prosperity. Ate guba muli owulira wamala. Ate oba okirira kyokkola. Kivola mubeera ne bannammwe ne babasudiya n'ogula akamotoka naga alwoguze emmotoka gwe tewakyali akwenkana. Omutima ne gujjula ne weesanga nga tokulaakulanye kusinga kaawo. Naye nze nkyakola for as long as I'm alive. Nkyakola okulaba nga ngenda maaso naye mudda kati amaanyi gatadde nnyo mu kulaba nti nkulaakulanye eggwanga lyattu Uganda. Nze nyina ekirowoozo ng'omuntu nti ffenna tusobola okubeera abagagga. Era wondaba nga nyina siri n'olaba n'emmotoka nga gye mpaakinze awo ya miliyoni oba 3 oba 4. Togamba nti nze yo sirigigula sisobola mu bwongo gamba nti hamu ansooseyo buki busoose. Okwesikwe kwematiza ko watugambye. Ate kwematiza kutya kuba ogiruubirira ate woba ogiruubira kitegeeza ojja kukola okulaba nti ogikola ki. Naye oli matiza yaga ebyo bya president ebyo bya muwozi oyo kugamba they don't accept challenges in life.